kasi watenda ni wetuli wano tuli kuchayi na kupondo nyenye weri we nyini nyini wewe wajiri angere ya nyenye weri we nyini nyini we good day eze ufunye obuzibu mkubwa wayo afunye obuzibu utategekese kubate boge ati chicho bachi ye inajja najirani alagi abadegera kwa kasomero najija one kwa mchisaye mwenye wetu se mchisaye mwenye chatumanyi chizibu chipe good day wabachichi yetu labi down ye kujechi wetu se good day che chizeko we good day we chizeko we kuvama basirikale ne bavamu ne bakubira bannabwe ne bajja tubadde tuchali anga basumude bachakanika nenda anejja negwa enyenye gude mchimbi chafe wano kuchimbi chye bitwa na bukondo tufunye sasage mu kitundu sasage kitubade tusobola okutegera tusobola okugwa ko mchimbi chafe kuba mugude menye nyizi were bibiri emwe so se gude baga mu dakika ntono nnyo enyenye yegera kutuka egendo okuleta abamakanika bakanike eno era mu budde bwadde sibwa mu nyoto bakyali mu kibuga wano nga tulabe nnyo endala ngezebo okulandinga ngeze mu kitundu tujifuna bulungi nejja ate ne maana evaawo abaganya okufuna kale nga bazze okwekanika nga balabika balina ebima byatutumize badde bitaliiwo butuufu neddayo ngaerimu omuntu omu era weddiddeyo bagekomawo okuleeta abamakanika gendukanika endala